Endobeso. Ku 96.3 Hit FM. Ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Tugenzeko mu ndobeso olunaku olwaleero, katulabe munnaffe ono. Alo, Alo, wanisebo. Gyebale. Kale taata, naawe gyebale. Nze bampita Mukunja wa Biiti mu ndobeso. Eh, muku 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 muku, nsanyusa okuwulira muganda wange. Kale sebo. Nzo ninamu problem naye kimanyi obimalanga. Mbimalanga. Mbadde nsaba ntaasetaase. Ah, nina omanyi nga omanyi ebintu by'ekivubuka. Nina omuwala mwagala okufa era neevuddemu njagala kwanjula. Naye ate nawulidde mbu alina omuvubuka bamuyita Michael. Kati njagala onyambe tumanye ekituufu, alina omuvubuka, alina omuvubuka omulala, kuba saagala kuteekamu kasente kange ate nga nga bw'obimanyi naawe economy ogimanyi. Anti kakati obuzibu gwe oyinza okuba ng'obadde oyagala kumwanjula naye nga tolina kyomukolera. Aa, muku, buli kimu nkikola, wasula nze nsasulawo. Wasula nze nsasulawo, buli kimu nkimukolera, talina kyatafuna. Kakati gwe oyagala kumanya oba Michael gy'ali? Eh, njagala kumanya oba waliyo Michael. Kale beerako ku simu, tovaako. Kale sebo. Esimu ogiwulira, sebo? Wange. Esimu ogiwulira? Enjuwulira evuga. Wangi. Nze Michael. Sikuwulira. Nze Michael. Michael? Hey. Obadde ogamba ki? Anti kati mukwano, mbadde nkukubidde nga nnya bye njagala twogere. Ekiŋŋamba? Eh, ninga gwe gwe nakuvumye. Michael, oba onoyogera yogera, nina ebyokko. Eh, maama, anti kakati omanyi wanteeka mu kintu, nkwagala, okay? Kitegeeza ki? Anti kakati ekikulu oli mukazi wa bbogo. Michael, okubidde bbogo, okubidde muntu? Nkubidde muntu. Kati yogera. Anti kakati nkwagala, naye ate baŋŋambye olinayo omusajja omulala. Yabiki? Baŋŋambye olinayo omusajja omulala. Kati sooka olindeko nkubuuze. Omusajja omulala bwe mba muyina akwatirawa nange? Oyagala nsi, oyagala oli? Anti kyenjagala okumanya, omulina tomulina? Ebiki? Omulina. Kakati kati tukole bwe tuti. Kigozi omumanyi? Mumanyi. Obadde omugamba ki? Omuyita otya? Okole ki? Nkugambye mumanyi, gwe nti mumanyi, gwe lwaki nonzayo Kigozi nti ye mumanyi? Omulinako oluganda? Gwe tolina bwongo, tosobola singa. Omulinako oluganda? Ng'oyagala okuwasa gwe mba nkulekera. Eh? Ng'oyagala okuwasa. Kakati ekirungi Kuba kitegeeza bw'anaaba si wa luganda lwange, manyanga bw'anaaba wa luganda lwange osobola okumuleka, kati mukuleka wase. Anti kakati ekirungi ku ssimu kwali twakwataganye edda ng'abantu twagala tusolovinga ensonga eno omulundi gumu. Kigozi. Wangi sebo. Tukwatagane wamma, tuleme kubeera awo abasajja n'abasajja nga tulwana olw'omukazi obukazi omu, eh? Kati omukazi Mama Naaki. ono kwali ku ssimu, eh? Mama Naaki, mama Naaki. Wangi. Eh, nze Kigozi. Wangi ssebo. Osiibye otya nnyabo? Bulungi mukwano, nsiibye otya ssebo? Bulungi. Kakati biki bino byempulira mama Naaki? Kakati kankubuuze manyi naawe, kiki kino kyokola, biki bye mwogera, biki bye muliko, biki bye Aa, muve mu mukwano, njagala twogere ombuulire. Olina by'oyogera, ogenda kwogera biki? Anti Yange twagala abagenda ombuulire. kuteeka mu bwema, temubeere Nze kali- embi oyagala ani? Amabega mubeere nga mukolagana, mukolagane kale oba mwagala mweyagale. Toyomba naye, ate oyo munaye oyo omusajja ankubidde essimu. Ha? Nkuwulira. Ankubidde essimu n'agamba mbu simanyi ye oli mukazi we akwagala ne bannaki nga bw'omanyi sirina kye sikola. Sirina kye sikola, buli kimu nkikoze, tugenda na kwanjula pulogulaamu yaffe ogimanyi bulungi. Kati Ate ye bye yabigambye ate bye sinze mbigambye, Kigozi. Wangi? Ye yabigambye sinze mbigambye. Kakati njagala ofune amazima okuva eri nze. Oyagala ani Mwagala kufa tebagala embi? kuddamu kunsubwa mulundi gwa kubiri gwe Mike ontikkirako ebintu. Akakazi nga kadduse, kakwagala tekakwagala? Onnaye. Mwesootinge. Mukunja kati omanyi ky'oba okola? Ddamu omukubire mwetondere. Alabika anyiize, omukazi wange mwagala, mukubire mwetondere. Ate ffe twakubye byakwetonda. Alabika anyiize, gwe tolabye ng'ajjako bujja ssimu. Kati beerako kale. Kale. Wangi. Ojja okubujja ssimu. Nsaba onsonyiwe, oli omusajja eyanoonya essimu yange n'ankubira. Sigenda kusonyiwa Kigozi, sigenda kusonyiwa, nkukyaye, nkukyaye, nkumaze nesonyiwa nvaako. Mutandika mukukola nga toŋŋambye. Olabye nze nakubiddeko, oli yankubidde n'ateekamu ebyo ebintu byammwe ebintu byabwe eby'ekiyaaye, kuba ggwe toli muyaaye, biri ebintu byabwe eby'ekiyaaye. Naawe nsonyiwa. Ebyo bive- Era naawe obadde okimanyi nedda kati Kigozi okusonyiwa wakiri mpaayo ssente. Nti byonna ngenda bikola. Omwezi ogujjawo nkujjawo ogende wali, ako akasajja bye kakwesibaasibako mbu simanyi ko oli mukazi waako, simanyi kajja naawe ebyo bye kaŋŋambye eby'ekisiru byonna saagala kuddamu biwulira, ogenda ku apartment eri waggulu ne ssente Ye kandide, dadi, ye. ebyo mbadde ngenda okukola Ye kambiveeko mwana ki oba onsonyiye. Nanti Kandide, tadi kati sooka ompeereze ssente, sooka ompeereze ssente, ate osindike emmotoka ejja ekima ebintu tugende nzako akasajja sikaagala. Kanjije kambikoleko byonna mama Naki, kanjije mukwano, njija. Kale baby, kale baby, bye. Bye. Ani muyaayi? Wano tewali muyaayi, wabula waliwo muyaayu. Nze ndabawo laavu. Awo. Obutiitiizi. Walikomye ku butiiti. Naye obutiitiizi tebuliiwo. Omukunja Nakachwa ne Amooti mu balanguzi bakusanyusa ku makya kuno. Bakusanyusa ku makya kuno ku Beat Fama. Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Endobeso mukiwulidde. Essimu zaffe nzigule. Musajja yeetonze, omukazi amugambye nti mpaayo ssente. Mbu kigenda muteeka mu apartment kimugye mu muzigo. Mama Nambiri bubezi wano mu Mpigi. Emukunja ebisajja nabyo baba biroga bulozi. Kati kino kiwunzisa ate kyegayirira. Yeetonda munnange. Yeetonda ku ki? Ate omukazi yoba yakola ensobi kati omusajja yeetonda ki bannange? Oba eddagala balijjawa balituweeko? Bannange. Nze promota Ssebadduka ndi eno ku Sama Nairobi ekisoga nva mu tiimu Nairo Talent. Abakulu mbatumidde mwenna. Ssebo. Naye nze ndaba omusajja alabika baamusonseka mu kacupa ka Cutex tukozesa akaweddemu kuba ebintu by'akola ate ndabira ddala. Mbadde mmange ndagawo omukazi obwenzi bwo kati kirabika tonjagala, naye ate omusajja aga nti y'alina okwagala okungi eri omukazi. Ate welaga okwagala okungi baba bakuloga. Okumbya. Yes, ssebo. Mwebale tuweereza dadi. Kale. Onaabira Barnabas ambasada w'Abaluli nakasumula gyendi. Naye mukungira leero lwe nkakasiza nti ensi eno erimu abayaaye. Ate munaye neetambulira mbaawe bino ebinyuma. Wabula ate nze ebinyumidde omukunja. Webale. Mwami Maaka. Wangi. Okuweereza eggwanga ne Buganda. Yes ssebo. Ono Ssemuwemba ku kyokuttaso. Ne bannange Maaka omusajja bannange naye alimba luswaziza nnyo n'akaabira omukazi omukazi amulage mutamwagala tamweguya abakazi bangi mu Maaka era kyova olaba omukazi ajja mujooga nnyo mu Maaka. Webale. Eh, omukazi banaye omuveeko buvi ayagala bwagazi esente esigadde Brian nsinzidde wano ensagu. Webale ab'ensagu batulabire. Halo mwami Maaka. Wangi. Wabala tuweereza ssebo. Kale. Ono mukyala Kikonyogo enkambo. Kyokka bannange eyo laavu erabika ndowooza ya lunnyo. Awo. Ya buyaaye. Lwaki? Wangi. Buku. Wangi. Mwasize mutya abasisimusi? Bulungi ssebo. Ye ambasada wa BTC Rashid Soje Natwesi. Mukyala Kigozi ye mugezi kubanga ngenze okulaba ne Mike bwe yeetonda naye era bagenda mugamba weetereeze ozijja baby. So, omwami yeetereeze mukyala we si mulungi nnyo gy'ali. Webale. Oyogera ne Ssemaka omusajja wa DP Bweke. Maama omusajja nga alobedde bulala yenna. Nkugambye. Alinga atalabangako. Sisimuka ku makya ne Mukunja Nakachwa. Ebiyumba bingi n'ennyimba ezinyenyugira omutima. Oh maama. Ku Beauty Fama, ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki. Ekisinga. Ekisinga.